make sure those Bagandas do not win. Ibigambe ibyo byayogedwa speaker parliament Anita Magogo ngabigamba kilaka parliament ti making sure anti abaganda tebawangula tekiteso ebisele bisinga sigana kuogera kyo badibateesa kubanga badde bateesa nga bagala kujjawo kitongole kya UCDA Uganda Coffee Development Authority na ye nagamba ye naulike ku kamera nga agamba abantu nga agamba kilaka parliament ti making sure anti abaganda tebawangula kiraga kinteteka ya badu bali lese kusanya obuganda bakimanye muwanye ni mu Buganda ekyo kubiri ibigambe obiri sekitali ya nnyo munsi ku mirembe gino kutambulira bulaba ngo omukulembeze omulamba asobola okuva in fact presiding officer parliament nga asobola okuva nakola statement bwetyo make sure those Baganda is not win means the take ayo adeta getinga bachi Baganda kigenda kwewunyisa menge ja kusirika parliamentary gundi ko kasi ya Buganda egenda kusirika nabo bonnyina abogeza abefura abogera Buganda bagenda kusirika nani tamo utagenda kuva kwetonda kubanga she is arrogant enough era ala batalaki yakoze ya ebigambo biri sectarian ebigambo bisigo buchayi ebigambo bi tribalistic no gamba making sure anti abaganda tebawangula means a take mu alerede Buganda kubanga mukimanya abaganda basinga kulimwe mwanyi aono bana Uganda tusembanga tuna okulembeze munsezi tina demokrasia ya nefuga egobera amateeka singa yali zigagenze doyo in fact ada suka kuliza nyinga tama na kugobwa then after nasoka siwane mukaguli okuleta ebigambo ebisigo ukyali mu banansi olwalire Kenya deputy president wa Kenya ali ku hot seat simply because aina we yalabikira kutambia obungi ngayogero chikuyu against other fellow Kenyans. Chechi ruwachi Kenya. Obudde buno deputy president ya gobe buwa. Bamu impichi inga. Singa Uganda wade inefuge ya mateka. Oyo mchala yandi wade njini aliza ininga tanabana kwa chikuwela. Tanabana kwa wazako. Nye ruwachi. She's arrogant enough. Ama inti na chogena mukora. Ne Buganda yagenda kusirika. Naba kapala nito yagenda kusirika. Bigenda kuma kumauli. Defetuge mbiyo gilako. Abasajja bajja kusanyawo Central Region mwete mukimanye kibajja kusanyawo Buganda bakimanye muwanyi ebaka boni ya Buganda tuna kutuyimiridde kati baleese ekiteeso baagala kujjawo UCDA nenga UCDA olomosi singa okuŋŋanya omusolo ogenda mu gavumenti ya Uganda awono bana Uganda sima babenda bye mulaba mwebeerere mufinafina abasinga twasomera ku mwanyi bakadde baffe bali ku mwanyi abasajja bali mu kusanyawo emwanyi unava wanga baita teka ya kujako ownership of land. In fact, we are bavide tada. Ila Buganda ya kusirika. Menge ya kusirika. Na Baganda watuwa kukukasi ya Buganda mpala mbaja kusirika. Na Baganda wali haba maanyi mkwange close and tibandu wadebo. Ok, na baja kusirika. Haono, mwebele demu. Peace.